Wabaddewo akasatiro mu kabuga ak'ekakadde omuti ogugabibwa okubanga gwakala ne bagufumbisa bwe guzzeemu okusituka. Kino kiviiriddeko abatuuze okugenda ku kyalo Nyaluziba okwerabira ku muti guno ogw'ekyewuunyo ogwatemwa emyaka ebiri emabega nate okudda mu kifo kyennyini mwe gwali. Omu ku batuuze Swale Masudi ategeeza Bukedde TV ng'omu ku bazzukulu maka gano amanyiddwa Akkirira Bale bwe yali omukadde eyaziikibwa wali omuti ogwo kyokka ng'omuzimu gwe gwemulugunya nti omusana gubadde gugwokya nnyo. Swale agamba nti bazadde b'omwana tebakibala nga kikulu okutuusa bwe bakedde ne bekanga omuti guze mu kifo we gwali. Kale omuti ogwo gukagwa mu kwa kabiri mu kabiri 2014 emuyaga gwejo gwagutwara gwagwa hansi gwagwira hansi n'abajimuntu gakagwa n'abaro kutukora amakuru ngo enju ziguye hati omuti ogwo abataka batanu bagutema nake ebiti nibatwara harufu nibatwara bugenyi nibacyumbisamu bidatikiro kino bugenze kuki twasanga omuti guno gwemereye kandi mwasanga gwemereye twasanga gwemereye kandi gube guguye guri flat ni gwika hali. Omu ku balirwana agambye nti kibeewuunyisizza nnyo kuba tebakirabangako mu kitundu kyabwe. Gukagwa haba omuyaga gwahika hali omuhanda guhikire hali gwarabaga omuhanda gwagaruka gwaraba kuli hali gwakangira omuti hati omuti bagutema baihamu embaho kusenya twasenya tucumbisa buli kiro narwebagyo omulirano oraizirege yasenya henku yagenda kucumba hati sasa nyenkyakala kuja kwimuka tusangira omuti gwemereye. Ate omusumba Stephen Bikomi okuva mu Mountain Zion agambye nti kifo kyennyini omuti gwe guzzeemu okumera baazikawo omuntu. Hano nambere omuti guno gwimukire bazikaho abantu hati bazikaho abantu ogu gukaba guli musaraba gubaize bateka kituro niko batugambire bakama abomufu. Ye koloneri kwerwanaho agamba nti omuti guno gwagwa mu nkuba ey'amaanyi yatonya mu 2014 ng'aleka ennyumba eziwerako nga ziri kuddimwa. Bayihukana itaka lingi ate kwikara nibagusa nibagusenya nibasenya nibasenya garukire mu nteko yego. Kyokka abatuuze abalala bagambye nti omuti guno okuddamu okwesimba kyavudde kuba nti obuzito ali amatabi bwakendedde bw'ogeraganya n'awali enduli wamu n'ettaka. Ismail Kasoha yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.